abaana bangambye mbu tamanyi muntu gwazanyirako, tamanyi muntu gwadiringa naye. Taata bwe mbasimanyi muntu gwendiringa naye, nawe tomanyi gwodiringa naye. Ekyo kyenyinza okugamba. Nze bwogera ku majja Kakalaamu ninkubira essimu neŋŋamba oba n'onkubira essimu n'osanga essimu yanga teriiko, yadde nga bambuzizaawo. Kola olunaku lw'ogenda okujja okunkwata lw'ojja okutegeera nti nno siriiwo, ate ojja kulaba omuntu aliwo nga muntu mulala, ng'ojja okutegeera nti nno yenze Kalipiro. Nga mulala? Mugamba ajje ansange mu kikomera muno. Walitegeera nti nno omuntu gw'azze okukwata si ye Kalipiro. Tosobola funa sene n'otandika okumanyira buli omu. Ndi mukozi simbubi naye leero zize nga ndi mukyamu. Nvuddemu amaziga ku lulwo. Si kumutiisatiisa. Kale, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere era gy'osinzira okukwata ng'otulabira nnyebalire ddala. Nkubiza subscribing, sharing, commenting, sakuno ku Ensonga kutuga Uganda Byogere tugaa nti naye mu buli mbeera eyokwana sigatyakusa kuvumbalira Ensonga sakuno kuwa emboozi esali za bulijjo. Nze Kakalaamu the answer. Athali ku kamera tulisalize zane eno ewa Kalipiro. Tulina banapa babivu oganika natural product. Akiyambako kuzigula mbili sukari pressure au saazi basabia kwa access building Raga Road. Wewasangi wawo Dr. Senjibu wasangi lukua tenga kuja njaba mpula mpula. Shake amelika kwa malomba dua. Asangi wanasa na kabule engwa. Ubosu lukua tengo mkubira kena mbili wa swa screen yao. Nusu lukua tenga webu za kunsonge zigiza kukua tenga zikubatoli inga mungeri mobe indala. Nyongiro kujukiza kuku club 7-1 extra busika. Tuteka teka battle of words ya wakati wa Kaye Wisdom ne Isimula Access. Nuhuza mwezi guno gwenyini nyini tugeza ako kubata togeleze ganyabu. Chewe chinzo kwa tenga chibera. Saidi webu sika wisuru kwa tenga chapening mpula mpula. Nkujukiza kwa nafa hauha na hauha and Derek Investments. Wanobazimba ba kuwa mayinja ganaga agu kuzimba nyumba, agu kuzimba kugeti. Basa kwa step by step wali chisasi sina chino somu kubira koko Deriki. Nasuru kwa tenga kuyamba. Wana kubulia wa uwasuru. Uwa unaona uosangi. Wasuru kwa tenga kutusa kama inji ago. Mungiri ya mobe indala. Kalipiro. Mudu zole ilu kusanzi zili down. Oli mukakam. Ni wankuba dawa. Ntupanga manti. Misanja afu mcheki nga kota banga ya intana ya mumira nga tetumanyi. Ay, intana te ya mumira na mwendi. Ndi mulamu. Bitabula bitya katonda yeka ya jokunzi jakunzi nayo mufuta jakunzi jakunzi katonda omukiriza katonda era nyino mukiriza moloza waliwo munda sokola ekintu ne mubi wabagenda kubaga mba katonda nyamba ngende malizo mulimu gwange guno sibosa jjo otherwise church liwo ndi wano katamba lo kasitadde ko lero ati twava mu gundi tuwava mochisivo. Jumbaya jukila ulia masirambe bali vesiba. Atenga sola baisa ama masu. Mbira jivalimu. Nange jenalindi mkubawa walio genda kusanga kubo mbuze mwurulimi lwa chisiramu. Atenga sirimu siramu. Soka tiningamba hao. Soka ni ne chisivo cha wachigwe. Otherwise. Mkulaba gilavzi. Ebintu bya sitategeranga birina nilo bibuza kwa abantu bajja bimbuza. No jacket. Jacket ye libu yecho paka. Jacket ye limu mpeo anti kati sawa zino planninga kubuka nyonyi. Yabola nyino kwetege kanze nganze nga bukyali. Kwega baswaga te wali nyo chicham chukuliko. Si swaga. Ogama ndi swaga waliwo munda so kwambala jacket muguno omusana. Siri bulungi just. Ti. Ndi mu bulwadde lwadde. Nyina mu ebintu ebinera likirizamu. Nenga kansu yeyo nanya bimaliriza buli kimu kijatambula bulungi otherwise mukulike mu kisibo kisokera ddala abantu basoke bakulonde high school awards za ngakumiranya ye final simanyo bakati sina bakudai na genda checking ako ko mu ndabo abantu batusewa bakuwaka lulu nenga mbagala nyo namu abanjagala naye kati mu abatanjagalira ddala bankozi senso bi madde mbasaba mulekera kubanze siri mu ndu emirimu jangi kiri tegiri mu byabufuzi
Chichate bakuingiza mbya bufuzi. Emirimu gyange nkiddamu nze sina gwe mpagira ku nsi ya Mukama kuno sironda sikola ki n'owabakyamaani w'okukyalo simulonda naye emirimu gyange saga giteka mbya bufuzi. Nakera ku makya nekolera emirimu gyange ninjiyo mutwe gwange. Nintandika okola emirimu gyange. Naye saagala kunteka bintu bya bufuzi. Bagezaako kuntiisatiisa nti bagala kumpamba oba biki nze sirimu na byabufuzi. Bagenda kuwamba? Ani? Waliwo omusajja gwe nakolera. Jjuzi gye wansanga. Oli omwami yangamba anfollowinga n'okunfollowinga. Anfollowinga naye ng'ate bw'abanga bw'oba okimanyi nti n'obadde onfollowinga wakeera ku makya n'olinyanyonyi n'ojja mu Uganda wajja ku lwange. Ekyakuleeta ndi oze oyagala kukolera n'ate oluza okukolera ate gwe oyagala kunfuulinga lwaki oba onfuulinga omanyi okimanyi nti kakalaamu ze buli ssaawa zeemala nga siina kyenkola nga ndi awo nga ndi ku kintu kimu mba nyonoona budde bwange ne ssente tikiba kintu kirungi mu bulamu bwange nze nkoze emirimu mingi nkoledde bantu bangi n'abamu n'essaawa zino bammanja owulira bammanja emirimu gyabwe nga ssente bazimpa ne kadigiri okuba ndi n'ovudde eri oyize ompadde obukadde bw'obutaano otandisa okummanyira mu kampani yange otandika okummanyira otya kale kati tubeere specific nakusanga interview gye twasembayo kola naawe nakujja wa bayitayo batya yasaidizeeyo bulenga bulenga nensangayo omwami nga ndaba nga si muzibu obanze kwanda msa kakalaamu bagoberera sagala sigenda muteka mu sigenda kukwatula erinnya lye sigenda kola kino naye abaana bwe nabayimiriza ku mulimu abaana balina ebigambo bye baŋŋamba nti nno nze sirabangako ku kitalya sirabangako ku mbooko z'aba simanya ba SFC simanya biki nze ebyo tebikwatagana ne bulamu bwange tebikwatagana na mirimu gyange nze nobwogera ku sirina sikwatangako sente z'omuntu n'enzirya abantu abo bakugoberera era bye bakuwa emirimu bye bampa emirimu kiki ekyaliwo ekituufu ekituufu kiri nti omusajja yanfuulinga yakeera ku makya n'ampita kumpa contract naye bwakati bw'oba ompadde contract emirimu gye tutaateeka mu contract ate n'oginyongezaako ate nenkwata sente zange badde ngatugende mpolampola yakukubira essimu ng'abalala bakukubira nti njagala kukuwaki njagala kukuwa mirimu mulimu gwaki gwakumaliriza kukola finishing wa nyumba ye teyankubira yansindikira message nga akyali bweru omwaka oguwedde naŋŋamba nyina omulimu gwe njagala okuwa naye omulimu ogwo sisobola kulagirira wegguli ogendeyo kubanga waliyo aliyo muzibuzibu ate ennyumba yange erabika baagiteekamu ebintu ntu baagala ginnemesa balabika baagala nfiiri eno ku mawanga ennyumba yange ate byenjogera mbiinamu gundi yennyini yabiŋŋamba biri ebiseera biri omwaka oguwedde owulira naŋŋamba bwe ndiba nga nkomyewo nja kujja nkutwaleyo nkulambuze nkuwa omulimu otandike okukola owulira bwe yakomawo wano yankubira essimu ku olwo lwennyini twali tulina intervyu gye twasooka okukola eri emmanju eri ku bbaala yange ku olwo nankubira essimu naŋŋana nakomyewo naye njagala ojjoomuzeeyi kati naŋŋamba nti njagala ojjoobale omulimu take your time ojjoobale omulimu naye mugamba kakati saa zino nyina gye ŋŋenda nja kkeerayo enkya ku makya era enkeera ne tugendayo ne tubale omulimu naye we yatulambuza wennyini we twateesa emabega we twandibadde tulambulayo nayo teyasobola otulambuzaayo kati laba ate ogwe mulimu nago n'addamu n'agugatta nti ngwaliko ku ki kwezo sente n'addamu n'angatako n'amasanyalazi nti amasanyalazi twagogerako namubuuza ekigambo kyange ku kitabo kye twali tuwandiikamu wano matiriyo walabamu matiriyo yena yena w'amasanyalazi nga tulina okuwayalingamu amasanyalazi ate amasanyalazi nga fe abalina okugula waya nti byonna twabigattamu ekyo ninkisirikirira ne tuteesa okusiba tayirozi tayirozi zaalina si za mu Uganda owulira tayirozi nzibu nnyo ate nga buli tayiro eyina gundi yaayo eyina dizayini zaayo katayiro kamu kayinza okwakenka neeno simu neeno simu nnene owulira egyo emirimu nigyeyongera ne tuteesa leba gyali 80-80 awo kyokka mu leba okwo kwayagala ngulireko seminti kwayagala ngulireko grout kwayagala ngulireko ate adhesive
Olili. Leba zali sendeza mwezo ngaizo obukozi. Zobukozi. Ayagala nguleka amasanyazi nguleko n'omusenyu kwezo sendi. Bwe namubuliza namubuza ku simu gwe wali olabye ko tayiro zibasira nusu kanana nga kuliko n'okugulezo matirio. Oloza tayiro mbange na jisi bya sente mega. Ezawo ya semindi zawa zine liku mitwale na mungu mibili. Kwa agenda kensa wabili mukaga. Olia. Echo ne tukiyimiriza ne mugamba kankoleta lazo ne rangi byenyino kola byuka. Namutabukira face to face. Wazi saga nye vintu ya kutani kukumpisa mamazo. Bobo mpise kola. Mpise mubulunji. Ato ya galo tabukire kumulimugu. Atene chie unyisa nga kugamba vini. E nyumba ya kagenda kawa koza basubanga makumi asatu. Eruwe hiye yu jina sanga. Buli ajikola kale merewa na aduka. Uli. Katinzewe nalawa wa muna inga tetuku watakanya ni mga hata hilo zileke ya tuka kasira atena adamu na mfumba. Na nzikiri siza. Nende ita abakozi. Abakozi wena leta anga badu kanga. Walu abakozi. Eee. Badu kanga. Ngate guwa wa sasula. Ngazemba sasula. Ne ate juki na muto somula sasula omuntu. Na omu gama ndino kola wana. Ate nkeira na omu ongira kuguli omu limu. Ngato omu ongede sete. Katinzemba mfunira muwa. Ya kuata deposit wa millionezi na zimpa. Boyamalo zimpa nengea nizigula mwe vintu. Sasi gaza kwa ya dineji kumi nziju kia sende zena kuata zaali mitu walo munana zena sindi kia mama wangi. Uli. Newe na kuata hezo sende. Omusaji hea lialo uzantini sende zonanzi kozechi. Nziride. Nizigula matidi yo nere siti zonanzi rina. No wagenda mkoti. The siti nzirina. Toso wala gama ntino otesa na badi wewa aldiwe ntinda. Ntogenda kuboyo omusajja. Ntitera kwa resiti. Ziri resiti maziko usa kompyuta. Siza kuandika. Resiti zona nzirina. E zira ganti sete zeze yampa zona za kuwela matirio. Uli. Betu wako atavinto yivyo netubigula netugenda. Netuta andiko kola. Betu wata andiko kola. Waitawe na kwezi bili. Katiku sande walioke waveyo Easter. Katiku Easter. Abana wamu ni wagenda ku Easter. Ni bako mao kumande. Kubako mao kumande. Kumande tebakola. Wabako mao chikerezi. Sawa zari inga mokaga. Ni bako umola. Netaniko kola kuruoku vili. Ne kuruoku vili oronga tu ino kumuli inda. Ajatu la geta hile ngele jia ya gala tukolechi. Tusibemu. Kwa tu amula wanga msaja mzibu uzibu. Geta vila wao. Tabe hila wao. Mzibu uzibu. Natu mugamba ya gamba nange ntambulia kwa appointment. Uchiraba. Bobo tambulia kwa appointment. Na fetu ina appointment za feze tukolerako. Bobo mpise kola sagala kubera kumulimu gu. Panyi nevinje vyo kola nangi. Ngabo inevinje vyo kola na fetu inevinje vyo kola. Nalioka natu gama andinu luachi mukolo kwemenya. Feri monsize wedu muyurupu tukolera sawa. Kola sawa bili ode waka. Oumule olave kubana bo. Ukere ncha ode mokole sawa ndala satu ode. Na yebu ajana sanga toli uo. Ya yagarobe ilao ate yenyini ya yogere vye bigambu. Ate na damu na achusa ebigambo vye. Ochiraba? Buasanga nga sidi uo. Kati yaja nasanga sidi uo nansi ndikira message. Sebo kena kuwade sete zangu oduse. Neo sanze waba kozi banga. Waba kozi bo sanze o siba po. Ntike kuwampa de sete ndi nziru se. Kati natunulida mwe jitofu chiri ndabanda mbagara jitofu chiri ndi tukoleji. Kusi ya muka makunu. Bagara tukoleji. Nefiri za gulio mulimu gwena lingenda kole ili uwa okuja ili dagala kugundi kuchigia Saidi za Masaka Road. Ninga ndiku mulimu gomo saja sina kufao. Ye wiki yenyini jina lingenda kole ili mujoramu. Nga sina kufao. Omulimu gwatu so okutuko kugwa yonga gusigaze na kusatu. Omusajja natu efuli na nimba imiriza abanda bonna bakozi nimba imiriza. Ne kuba imiriza ine bigambo bya yogere bila ganti ne binti sati santi na ina chintu cha yagalo kunkola. Ne atenze kubuli yake nze bampita Kalipiro. Seri pikikako. Mugenda kuluta lolo achikati. Nkubuli da mazima kakalaamu njogera bino bigambo bino maso ga kamera wenkera ku macho ba nimba ake kizibu kyono ba mukozi wange na ba ake kizibu kyonna. Nkubuli yake na gakatonda muguru wasiga za sente zange ninzi sirikirira. Nenze lero rundu ngendo kula gati nze siri mu bintu bya bufuzi kati enako satu nga zigenda kugwayo yakuongera yo kusende okuba ku milioni 5 zyakuwa tanyongera ngako kati abadde mulira balance wa mera wasigale milioni 2 ne mitwala 3 za dai nokuwa za badai nokumpa
emitwalo 10 nga ino jitemako jali jigula cement oli waliwo cement go yali ayagala bamukoleyo finishing zona wamu nizibera million bine emitwalo 2 niyo omusajja akulaga nti ye muntu wa mazima takyusa bigambo bye naye buli kimu kyagezaako kungamba nange kenyine bantegeera siri mwana muto bwe tubanga twakola contract fine n'ebintu ebimu byewanteeka mu sibye nalindimu siri sapozi gula amasanyalazi siri sapozi gula amazzi sina gula omusenyu owulira contract Ye ngayi omanyi kati obuzibu obuliwo kakalaamu abantu abamu balowooza nti gwe bw'oyogera mu kigambo kyo nti nakuwa contract bwe wampa contract tulina we twasayininga oli yakera ku makya n'aneesiga nampa ssente nga simwadde resiiti ng'abantu ba bulijjo bwe bakikola owulira ku lw'amazima gange galudde nga ndaba ku mutimbagano naye ate ye bwe yazimpa ye alaga nti nu kati waliwo ekintu nti ssente zino zampa zonna ssente nyina wenzikola ki wenziteeka tezigenda ku mulimu gwe namugamba muzeeyi mbadde nja ate n'adduka n'ogwe kumanya ti n'oli omusajja yali amanya nti ŋŋende ku adiwe yanzigyeyo ebintu nga wesasula oluvannyuma wensasula oluvannyuma nzigyeyo ebintu ku adiwe yaani nze atalina adiweya Namulaba nga n'omuntu mulamu nze naye mwa mwavuddemu nga muli muntu. Mu bigambo byo mulaba ndi muntu mulamu naye akyusa ebigambo bye si muntu wa mazima mu bigambo bye. Musenteze muntu wa mazima naye mu bigambo bye n'okukyungiriza abantu si kintu kirungi. Nawulidde abaana bajja ne bangamba bansanga baalinnya ne boda nagaana n'okutwala emmotoka. Basi gaza mainja gangata lazo ni baga ati gajia fuluma. Ni basi gaza chuma line, ni babi kuatia ni baga ati vijia fuluma. Ni chuma chachi? Chuma line. Chuma line chichuma chichi? Chuma line chikola muta lazo. Ngana chuma vya ndala uba? Chuma, Ni babi sigaza, oli simanye oyo simanye yali mukoziwe simanya bichia, gama atindu walia bana, ati wakenda bifulumia, nienze na kuata sendeza, nienze balekera, washite wakutokuwa kusimu n'omugamba. Oli omusajja n'obwo omukubire simu takwata simu. N'obwo abanga agamba nti nkya tugenda ku meeting takwata simu. Yaba ayagala kukubire ku WhatsApp. Budde bw'omwetaagiramu nti n'okola kino ekintu abatasobola kukwata, abatasobola kola kino mpaka wanaddira ku WhatsApp. Bwe budde buwanvu we nali nyonoona. Takozesa direct call. Takozesa direct call. Poza hizo kubaa zikozi za kubalala. Nenze buwe mkubile simu za angetazi kuwata. Katiru waki mba mkubila. Yeya nonya. Bwaliba ya gala jia kumba sente za angi. Uli. Nze menye ka. Katisa wazino. Abakozi ba manja. Abakozi ba manja intinu. Sente na zidia. Abakozi ba manja. Uli. Katinyino kuwata sente ndala. Nsasula abakozi. Ateche ichimuji ze sente ze nalini kuwata. Gula matirio kunyumba ye. Tata nze sizimba angako ne ate bokera ku majano dani ko kumanya ko ate matirio ngule nteke ku nyumba iyo etali yangi ne mama wanga ali eri mu kyalo sina bakutandika omuzimbira ekyo obo mpisiza amaaso sijja kutyo kuogera abantu bangi bampe emirimu nate nange kiba kinyigiriza si kirungi kakalaamu kubeera nga olina ekizimba nga kikuli munda nga toyagala kijjanjaba owulira nze sijja kubeera n'ekizimba mu mutima nti mbadde enkola abantu bandaba nti mbadde enkola ate nga bammanja n'abaana kyo kituufu owaayi Kalipiro gava kumpi amaziga si kya busajja kiggwanga kigwa mpoze ekyokutiisa tiisa ekyo kyo kyendaba kyekizibu nze ku nsi ya mukamako ntosobola kuntiisa tiisa agakatonda mugunobojja ne jambiya nti agambye kati kino kyengenda okugamba siri muntu atiisibwa emirimu mingi gyenkola menyeka naye nga ate mba nnoonya ssente zimbeezaawo bantu bangi abavudde wano bagenze ku byeye bweru bafulumya amawanga bagenze kunoonya ssente naye olowooza ki ekibatwala si mbeera
Kati nze bwemba neyiza mu Uganda wanchitegezo tandiko kujero tandiko kumanyi. Kati chine choku gambo kuwa. Sawa zi mdimu lwadde. Echi ndu waziza. Bia vigambo vya mpulida. Neche choku gamba ntina vana vambanja. Siri azo mtu senteze za manja. Ati umuweleza message WhatsApp. Ajisange. Na muweleza message yezi bidi. Nga nyomba. Sidanga mu nimu blocking nga ninzijayo ni imu jayo. Ne avero kukusteta zanga zikebera. Taina chanziramu ya denechi. Nwa chiri yandi gambi wayo. Mulimbu kumaya wibutu use wano. Kankwe ya akakadi. Akakadi kamuka sigare kamalize guno mulimbu. Voga amanti ntogenda kudamu kukulela. Olida. Che yandi ngambi. Koro wenyini na kubira abana simu. Nimba gamu mumpe kusimu. Yayogere ekigambo nze simu yange recordinga nali muwulira nti oyo sina byengendo kwogera naye sina byengendo teesa naye olira ngabawadde sente zigula matiriyo agenda okuzimba ekiyungu ekiyungu twamubalira nti twetaaga butimba we twetaaga ne seminti nsawo bidi twetaaga nakabaawo twetaaga simaya naji nebyo nebyo yali abibala nti ne mitwalo 18 najibawa kati bwamala okuwezo sente akimanya ebintu bigenda kugwawo oddemo bimusabaga menti nze byenagula kyemanyi bimala. Yo option ze zakozesa. Uli. Bwabanga atulaba sawa zimze kubulira amazima. Siri muntu mubi. Yangamba we natuko yantu kakula buli akatonya ku kalaba. Era inza mumalira data we. Kitegeza abiraba. Nze siri muntu wa ntalo. Msajja mzibu nnyo na yeye ero luno chongabi. Siri muntu wa ntalo atebo kyamvayo. Sogeranga ko sogeranga ke kibi ku muntu. Abana bangambye mbu tamanyi muntu gwazanyirako tamanyi muntu gwadiringa naye tata bwe mbasi mayi muntu gwendiringa naye nawe tomanyi gwadiringa naye ekyo kyenyinza okugamba nze bwogera ku majaka kalamu ninkubire simu ningamba oba nokubire simu nosanga simu yanga teriko yadenga bambuzi zao kolo nakuru ogenda okujja okunkwata rojjo kutegeera ntino siriwo ato jja kulaba omuntu aliunga muntu mulala ojjo kutegeera ntino yenze Kalipiro nga mulala Mugamba je, ansange mchikomera munu. Walitegera ndi numuntu gwazo kuwata siye Kalipiro. Na yemba demu za chile, nze sagala muba anja. Sagala kuba anja. Nze njina wandu wanji kakalamu benkole devali yeweru. Baga tuja kuwele za sende geno malirizo mulimu. Nze simu kubile simu muba anja. Ye njini ya gamba kasete kumba denka funye neo nansonyi wakola chi kuruwao. Bade nyina obuzibuzibu. Na pasenti zanze siba anja. Nechi ndechisinzo kunyi zambulamu wange. Kunti isati santi nugweto manye mtu godiri ingana. Godiri ingana yungu kwa ziti. Yolusi batero biogera abantu. Batero biogera. Gwe kati singa wibucha kumachaka kalamu nifu na obuzibu. Nila yeso racho mpiso kinge chintu kulikodi. Nti wabe ila obuzibu. Obo ulinga ngamba nchivulio muami. Siwe chiri. Ati kati checho chengu gamba, nto gambi ndi bulijo babi yogera. Kati singa kusawa zi ngama tini kakalamu ogena kumfu na mwovu zivu. Botuka mkubo ni wakutomero. Bato soa gamba tini nzena muse yeti nzi. Atenga zi nza chikoze. Nze rumuna linji ogede koko. Tuwali tulimurumbe wafe mchalo. Msaji ya keda kumaja. Bamu sanga afude, ngataru wade. Netugeda kuzika. Bitu wake ndo kuzika, nengambo omulale yali wawo. Na muka mwenge mwenye sobu, wake ndo kuda, omusaji ya mala na kuwezi na hiya fwache chimungoli. Bangama nzenda muta. Kati rinja nilikuwa tiyeda la mchalo, uyerabu liyafuwa mchalo, waka nzamu tute mnyanja. Kati vigambo vya fitu vye gendeze, vinte vimu nzebo kera kumacha no yogere vigambo wewe. Ataya inane vila vya yogera vya sowala la kogera. Nze chovola chechiriche natani kideo nze sirimu ndume nabia mfuzi. Atenze mirimu jange sijiteka ambia mfuzi. Mpo mulimu gwange neto genda kumbu ulize vinti vikuwa takana kumbia politics. Uvo genda kumbu za kwebio emirimu jojireketo jimpa. Nse sakala kutisi watisiwa. Nkole deba antubanji. Atena wasinga kukugwei. Holi. Kole de bantu banji. Ne atebe mba nkole labo nabo nabo. Haba sobolo kuntegira. Fena tuli bantu tunonya sente. Ne atete tutuzinonya makubwa mabii. Ila singana li njagala kufuna sente ingakwe zoina.
Nange nyine sente zensobola teekamu nini nyawa nenyonyi ningende bweru. Nze nakugamba waneno omukyala yali ayagala kuntwala America mukola mbafu kwokya abafu. Nga buli kimu kyonna kiwedde. Naye nagaana ogenda kuba maama wange ali wano nyina osooka omulabirira akaddiye. Zayina omulabirira. Nate nsobola okuva wano ningende nenkola ne sente zisinga ezizo kuba nze ndi international era manyikiddwa era abantu banjagala. Omusajja yankubidde wano nga wayise ennaku bbiri nga baana bakyali neeyo nali ndi ne wali wansi. Ngatudde wali wansi ku ssomero nga nali ngenza okubuuza eby'omwana eby'essomero. Omusajja n'ankubira essimu ng'ali bweru. N'angamba nyina omulimu guliwo naye ate guli eno mbadde njagala ojje tukikwasaganye nze jja kulaba engeri gye nsobola okutemangako ku musaala gwo nfuneko pasenti ze nfuna. Naye nga buli ssaawa mba njikolera miliyoni ssatu. Kati mba sisobola kufuna ezo sente z'olina. Tosobola kufuna sente n'otandika okumanyira buli omu. Ndi mukozi simbubi naye leero zize nga ndi mukyamu nvuddemu amaziga ku lulwo si kumutiisatiisa naye mbadde nsaba kintu eki ekintu kye yakozesa si kintu kirungi atunyigiriza nnyo tukoze omulimu gwe. Omulimu gwe tugozesa amaanyi buli mukozi yenna avaawo ng'atutuluma nze saiti yamwe munange ndemye. Abaana batuuka n'okunoonya sente za kulya nga teziriiwo. Basiiba enjala. Nga nyina okwata sente zange zennyini okuva mu bizinensi yange nzibaweereze oba ngende mbagulire emmere. Naye nga ndwanyisa omulimu gw'omusajja gugwe nange njagala sente ziriyo bazimpe. Ku ezo sente nali nyina kusasulako wa tayiro nga nyina okusasulako wa masannyalazi. Ebyo wabikola ebyo. Ebiri. Wabigula. Buli kimu n'owamasanyalazi yali asibamu n'ettaala ewaya zonna nga yaziyisaamu nga taluse n'okusibamu amataala. Abaana bonna nakwata sente nga bwe yazimpa esente zemanyi ze nakozesaako zinajjako ku ezo sente yaddamu n'anyongera emiliyoni bbiri esente ze nakozesaako buli omu namuwaako dipositi namuwaako dipositi naye ng'ate baba batuuse ogenda okumaliriza emirimu baba baagala sente kati ate ye ayagala omulimu mpaka nga guwedde kompulite alyoka kuwe sente kati gw'osuubira nze bano nze mba ngenda bannyonnyola ki golozo omukozi osobola omugamba ekintu kyonna nti nowaaya mukama wange tanaba kumpa sente n'oli yennyini gw'alina ewaka sibanye akuuma awo naye yennyini nyini alinga omuntu kwegamba gwe baasindika okukola ki okutubega akugamba kino akyusa kino ate ngenda kuwulira kino ate bagamba eno boogera bino mu byonna mbu yabyogera ate awooza nti siina namba ya boosi kumbe bulijjo babadde boogera buli ekibaawo ku saiti nga bakyogera nze sibeerawo nze natuuka akaseera nimugamba ekituufu kini kati siina kubeerawo naye ayagala mbeerewo omulimu tegugwa oba okyakola kino nti ate kintu akibalyako okyakola kino nti ate nekintu akikole yali anaatera n'otugamba tuteekemu n'amazzi nti gaalimu mu kontrakiti kati odda mu ddwaliro yali agenda mu ddwaliro naye si kyamaanyi nnyo jasi gyagenda kuncekingako omubiri guli wiiki siri bulungi nnyo jasi sindi kulwala nti ndwadde naye jasi gyagenda kuncekingako pulya jasi ndi mugonvugonvu nojja kuddamu omu wajuzi wenagenda e nensulasooka okakkana obusungu oddemu omunoonyeko oko nga oddemu omunoonyeko nga gwe wetwale weteeke mu kalakita nti nze mukyamu olaba ekiyinza okuggwa then obeere free munoonye nga mugamba ki akuwa ebbalansi wo akuwa ebbalansi osasula abakozi nze kankubuulire kino siina omuntu gwe ngenda okunoonya sirina anti ezenkanankana siina muntu gwe ngenda okunoonya ebigambo bye njogedde mbyogedde mu maaso ga kamera si nti no tubyogedde mu nkukutu bw'aliba ayagala ajja kunoonya akwenoonyeze owulidde ajja kunoonya era abaana bangamba juuzi nti bwe baali bavaayo nga bapaakinga ebintu byabwe yabagamba yali mbuna n'ateera n'okukaaba ng'alaba omulimu nga tuguyimiriza bwe bangamba nti mwogere ne mukama wange mubannaaye mumalirize omulimu biki biki ng'ayagala omulimu gwe nkukole ki ngumalirize naye ng'ekituufu kiri nti kye nawulira nti ennyumba yakagendako abakozi abasobamu awo naye yennyini yakyeyogerera kati ekitegeeza
aleteyo n'abalala bamalirize omulimu oguliwo bana abagenda okugumaliriza ku ezo sente miliyoni ez'ebbiri ng'agamba nti niye muntu musiraamu muntu mutuufu muntu wa ddiini muntu wa mazima bw'aliba nga bufiseeko balansi ku ezo sente z'ayinayo ajja zimpa kuba akyemanyi omulimu gw'asigalawo yasigala jasirangi lwangi baali bamaze okufiiringa jasa okujja buzi kusiiga tayiro zizaggwa endabirwamu twaziteekamu talazo twamuteekamu ne tumuwagala finishing twamukola naggwa ekyasigala jasi kusiigalangi n'okumaliriza akayungu kasiku kateekako jasi gundi sink kyekyokka kati gosubya langi ate ne langi yennyini namugula gyali bikebe bibiri tewali kitaliiwo oli omukozi wabaaze waba agenda musaba sente nyingi nnye emitwalo ng'asatu talina kyamanji agenda omusaba kati awo otegeerera nti n'abantu ba abantu ba mazima wenjagala okulabira amazima ge nga bwe yayogera nti n'omuntu wa mazima ku mulimu ogwasigalawo ne sente ze yasigaza wenjagala okutegeerera awo naye nze sigenda munoonya kankole ebyange abeireeyo nange mbeire eno akole ebibye nange nkole egyange naye bw'aba agamba nga bwe yagamba nti ajja kunoonya omuntu gwemanyi gwezanyirako tamumanyi anoonye sisula wala bw'aba ayagala kumanya nsula wano zana ku nfuufu road wensula kalina yiiyo wensula n'oba ojjawo n'emmotoka yange ogisangawo gwawo ku main emu ogisangawo ngaeyensula esula ku main bw'aba ayagala ajja nsangi nkugaye kakalaamu nze neemanyi nze siina buzibu bwonna na muntu siina buzibu bwonna mpozi bw'oba oyagala kunoonyako obuzibu gwe noonya ate tebajja kukusangawo ogambye ate kati nze wano gemaka gange wensula banange byebyo omusajja musanze tali mu modu nze mukulengereddewo nenga naye ono leero gwe tugenda okufuna siye storage mbadde ngenda okuwa kasooka tukuleka tujja kuddira tukufune mu ange entuufu ng'oteredde naye kakalipiro olabye bingi olatuuka n'okukaabira omusajja oli sooka ogume mutulabe kituyinza okukola tulabe puli akati anyigiriza nnyo ennyindo bw'oginyiga nnyo evaamu omusaayi naye ate ankoze bubi nnyo naye kasooka tubasiibulire wano.